Kati ebule banga lya mwezi gumune kitundu okutuuka nga 3 mulimu mwezi ogw'omukaaga 2019 nsalesere government gwe yawa makampuni agakola Waragi omuveera atuuke nga Waragi w'ekika kino government egamba nti yali aviiridde ku bannayuganda bangi okwonooneka omulina abaana abato. Minisita w'ebyobusuubuzi n'amakolero Ameria Kyambadde asinzidde ku mukolo gw'okugulawo kampuni ye Kamula Waragi ya Premier Distillers Limited ekagoma n'alabula nga gavumenti bw'etagenda kutira ku liiso kampuni yonna ekyateeka Waragi mu buveera mu kifo ky'amacupa oba bokisi entono ezalagirwa ng'abo abataagondera ekiragiro kino layisinsi zaabwe zaakubaggibwako. Genda butabika abaana affe abasinga boonoonese Waragi buno. N'olwekyo olwaliro nkubiriza bannayuganda gamba tegeeza nti twawera abakola mu factory na ye ate ne maduuka juni lumu lwetusuubira okujja Waragi mu buveera bonna mu maduuka. Kyambadde ategeeza nti mu kiseera kino gavumenti etongozza akakiiko akaliko ebitongole ebirondoola omutindo wamu ne poliisi nga bano baakutalaga ebitundu by'eggwanga ebyenjawulo okulondoola ensonga eno okutandika nga 3 mulimu omwezi ogujja. We have a tough committee comprising of NEMA, that one is tough, UNBS tough, police tough, revenue authority tough, trade tough, you know, all these are there to ensure that we stop packing in Buvera, and they'll be moving from factory to factory, and if you have found packaging in Buvera, you might lose your license. So we are very strict about that. Ono asiimye kampuni ya Premier Distillers okuba ekyokulabirako ekirungi mu kussa ekiragiro kino mu nkola n'asaba basigaddeyo okubalabirako. So I'm glad that Premier Distilleries has rescued me from the bashing. I want to congratulate Premier Distilleries for this great achievement of transiting completely from sachet to bottle packaging. Yena nyine kampuni eno starani ready mu kwogera kwe ategeza nga kampuni bwewadde bana Uganda bwewera ddala 1,250 emirimu okwetolola ebitundu bya Uganda ebyenjawulo n'okuweerera abayizi abatalina mwasirizi mu Uganda bwati ne yeebaza gavumenti olw'embeera y'obutebenkevu eri bwebasobozesezza okukola emirimu gyabwe. We have actually distillery which makes the raw material for this facility at Hoima, Changwanji district. That's where we get our raw material. It is also employing like 1,200 people in the farm, in the distillery, at the same time at agriculture farm, sugarcane growing, at the same place at Changwanji district, at Kikonda. Mu kiseera kino amakampuni agakola omwenge agawandiisibwa mu mateeka gali 26 wabula 15 kugano gokka ge gaakatuukiriza ekiragiro kino.